Omwaka ogwedde ng'ennaku z'omwezi abiri mu ssatu omwezi ogw'ekkumi n'ebiri Minisita y'ebyobulamu mu ggwanga Dr. Jane Ruth Acheng yavaayo n'alangirira eri eggwanga ng'eddwaliro ekkulu erye Mulago bwe ligenda okutandika okusimbuliza ensigo eri abo ababadde batawaanyizibwa obulwadde bw'ensigo kino kisobozesa okumalawo omuwendo gwa bannayuganda wabula abasawo bano abakugu abaali bagenda okukola omulimu guno ogw'okusimbuliza ensigo baasooka kusisinkana omukulembeze w'eggwanga mu maka ag'Entebbe era ne bamukakasa nga bwe bagenda okukola omulimu guno. Minisita y'ebyobulamu Jane Ruth Acheng mu kulangirira enteekateeka eno yavaayo n'ategeeza nga we waliwo munnayuganda era ng'omuvubuka wa myaka 24 gwe baali batandiseeko n'enteekateeka eno y'okusimbuliza ensigo era nga we togeera ng'abasawo okuva mu ddwaliro ekkulu erye Mulago bavuddeyo ne bategeeza ng'okusimbuliza ensigo eri omuvubuka ono bwe kugenza obukwakku. Mu kusiibula omuvubuka ono ng'omukolo guno gubadde mu ddwaliro ekkulu erye Mulago abasawo abakugu mu ddwaliro lino erye Mulago olunaku lwaleero balutenderezaamu n'okusambira waggulu ng'ejjanzi oluvannyuma lw'eddwaliro lino okutuuka ku kkulaamu n'okugenda mu byafaayo by'ensi yonna nga kati nalyo bwe lisimbuliza ensigo. Yamuwadde ensigo muganda we wa myaka 28 bonna bali bulungi ow'emyaka 24 yakyasigadde wano gwe tugenda okusibula enkya oba katugambe leero olw'eggulo. Wabiri munana muganda we yamuwa ensigo ye yazeeyeeka. Although he's still in the compound, I think. Tuweddwaire kule erye Mulago Dr. Rosemary Byanyima wamu n'abasawo abalala babakananiddimu ery'okukola omulimu guno bategeeza ng'omuvubuka omu ategeerekeseeko erya Mark gwe basimbuliza ensigo nga bw'ali mu mbeera ennungi nga kw'otadde ne mukulu we eyagimuwa. Fiti okugaba ensigo n'asigaza ensigo emu n'abeera bulungi. N'oli afunye ensigo abeera afunye ensigo ey'okusatu n'ebbiri ze yali alina ezaafa. Naba nga tumugattako ensigo nabeera n'ensigo emu n'ekitundu ziri zote tuzijjamu zo ziba zisigala nga zikola yadde katono naye yina ensigo ebeegatta ku ziri onaasigaza ensigo emu ejja kugejja ebeerenga ensigo bbiri. Very healthy young man, and because he's very healthy the outcomes are usually very good. So our donor has actually, after coming out of theatre, not had any severe complications related to his operation. Dr. Rosemary Byanyima ono weebaliza gavumenti wamu ne minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga okubakwasizaako wakati mu kugusa enteekateeka eno wabula n'asuubiza ng'eddwaliro erye Mulago bwe ligendera ddala mu maaso n'okusimbuliza abalwadde abalala abalina obulwadde bw'ensigo wamu n'endala. Era njagala kwebaza gavumenti kubanga yatuwayo budget ey'okukikola netuwa n'essente ez'okukola theaters, ICU nga za organ transplant. Komishona okuva minisitule y'ebyobulamu Roni Bahatungire muno yakiikidde omuwandiisi w'enkalakkalira minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine akasizza ng'eggwanga libadde terikyalina busobozi obw'okusimbuliza ebitundu by'omubiri wabula kati n'akakasanga okusoomozebwa kuno kati we kuwedde. Mu kino Dr. Bahatungire era akakasizza ng'eggwanga bwe litagenda kuddamu kufulumya balwadde bonna okugenda ebweru w'eggwanga okusimbuliza ebitundu by'emibiri gyabwe kuba kati kino Uganda ekisobola. This is evidence, this is testimony that you are steering the boat very, very well. And we on the management board, who are here to oversee you and also to protect our community. Abasawo abakoze omulimu guno ogw'okusimbuliza ensigo nga bakulembeddwamu Dr. Eku Simon Peter bannyonnyodde ku mbeera omulwadde ono eyagabiddwa ensigo wamu n'eyamugabidde gye baalimu kati bwe batyo ne basaba abantu bonna mu ggwanga babeera baweereddwa ensigo okulaba nga bafaayo okweyunirira nate amalwaliro bano abongedde ne bakubiriza abantu mu ggwanga lyonna okugenda mangu okwekebejjebwa endwadde ez'enjawulo kino kibayambeko okubeera abalamu obulungi. Tubasanyufu nnyo kubanga tumaze ebanga ddene nze nganza asiimwe natandika 2012 lugendo luno lwa transplant. Kati emyezi ene egisembyeyo ebadde very intensive mu kutegeka omulwadde ate nga tugezaako biba kweka mu abamawulire so olubadde very intensive naye otwamulongooseza kwegamba this is a culmination a dream yaffe kulaba nti mu Uganda abannayuganda batandise okufuna ensigo ate ne zikolebwako Uganda. Wabula kigambibwa nti omulimu guno ogw'okusimbuliza ensigo mu ddwaliro ekkulu erye Mulago okukoleddwa abasawo abali mu 30 nga we twogera omulwadde ono bamusiibudde wakati mu ssanyu. Karoli Nakibuule, The World TV, Amasukulumu.